عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قدم ناس من عكر أو عرينة المدينة. waliwo ekigambo abalina nusukha eyo waliwo ekigambo fajitawawu lmadina nisokosme hadithi gweyo. فأمر لهم النبي صلى الله عليه وسلم بلقاح وأمرهم أن يشربوا من أبوالها وألبانها فانطلقوا فلما صحوا قتلوا راعي النبي صلى الله عليه وسلم واستاقوا النعمة فجاء الخبر في أول النهار فبعث في آثارهم فلما ارتفع النهار جيء بهم فأمر فقطع أيديهم وأرجلهم وسمرت أعينهم وتركوا في حرة يستسقون فلا يسقون. حديث سوسة سبب النزول إلى آية إلى سورة مائدة إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا. إن قصة حديث سوسة waliwo abantu abavanga mu byalo gye babeera ne bajja e Madiina okuyiga eddiini, era nagwo muteeko mu miteeko gya hijira ey'okusenguka. Bajjanga mu Madiina ne babeerawo ebbanga ne bayiga essala, ne bayiga wuzu, ne babaako ebitundu byakwata mu Qur'an, ne baddayo ewaabwe babisomesa abantu bewaabwe. Kakati mu katundu kano mu hadithi bano bavanga Urayina erinnya ly'ekyalo. Ni Anas bin Malik wano mu hadithi n'abuusiza Uqulin aw Urayina. Niye hadithi ezisinga zigamba Urayina, etali ya Anas bin Malik, endala zigamba bava Urayina. Era babatanga Uraniyin nga buganda nti abava e Uganda banna Uganda. Abasajja bano kigamba okuba nti bali 12 bavubuka bato bamaanyi ne bayingira ekibuga Madiina bazze kuyiga kutola shahada, basome essala, wuzu. Fajitawawul Madiina, weather y'ekibuga ky'e Madiina nebakuba nebalwaza. Ebiseera ebisinga bw'ogenda mu nsi etali yammwe otera okukosebwa ne weather. Naddala ng'ensi zaabwe bw'ozimanyi bamagulu meeru, oyinza okugwa mu winter oba mu summer. Naye kibi nnyo okugwa mu winter, nze ate nfundako ne summer. Winter enkola bubi. Obutiti sikulagana butiti nze, wakiri otera opeeketya wakasana. Wabula mu byenneewuunya bw'ogenda mu nsi yonna nga tebakuzaalirayo, weather y'osangayo esooka n'ekulwaza paka omubiri gwo ne gugimanyiira. Bwe gugimanyiira kyekintu kyogenda okusiga ng'oyagala mu bulamu bwo. Twavaawo ne tugenda mu Bawarabu ne tubasanga mu kasana pereketya. Nze obulamu bwange njagala nnyo ebbugumu, era emmoka sigigula ndabirwamu, sikinako buzibu, ate sina kyemba mba mpulira bulungi. Era obunyogovu buntabwanya, naye nasooka kulwala nga musana mungi. Baoraniyin ne batuuka e Madiina, fajitawawu al-Madiina, weather y'e Madiina ne bakuba ne balwaza. Nabbi n'ababuuza mubadde ki, nga basajja balwadde bonna baweddewo. Ne bamubuulira nti weather eno yammwe situgisobola, ffe gye tuva weather yaffe eri bweti ne bweti ne bweti. Nabbi n'abaga bagende mu bilqaa, alqaa kaalo bwe bateekanga faamu owakuŋŋaanyizibwa saddaaka, engamiya, embuzi, endiga byebaleesenga zaka baabeeranga. Nabbi n'abalagira, kubanga akatundu kalina weather nnungi, ne bagamba bagende babale mu kantu ako, bajja sangayo ebisolo, banywe amata, basale ennyama balye, banywe ne ku musulo ogw'engamiya, bajja kuwona. Falamma sahhu, bwe baawona ne beewuunya obugagga, kubanga faamu yali nnene nnyo,
ngejjudde eŋŋamiya, waliwo ey'embuzi n'endiga naye eri wali zijjudde. Ano obugagga bwonna bukola kiwa? Ate muntu omu yabukuma. Waliwo omusajja omulunzi wa nabbi omu akuma eŋŋamiya, akuma zaka ya umma, ne balaba nga kibakolera, ne bamutta. Omusajja bamutta akuuma, ne bagoba ekiraalo kyonna badduke nakyo bagende nakyo. Mbuzi, nte, ŋŋamiya, biki ne babibba. Ku makya nga subuhi akaggwa e Madiina banga babba kiro ne badduka. Ku makya malayika Jibuliru neeta amawulire wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nabbi nabatumira fi atharihim, n'obuufu bwabwe nabatumira amagye gagende gabakwate. Ne bagenda ne babakwata bonna. Amagye gakulemberamu ow'ekitiibwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu, ekikwekweta ekyo ekyokukwata bamawale ne babakwata. Kati era nga amiri atumiddwa ku bintu ng'ezo operation zigenda, balina okuba mugezi. Bwe bakwata ng'ate balina ebintu bingi, kubanga balina ensolo. N'alaba nga ovuga ensolo zino tutwale e Madiina, n'alondamu abavubuka n'agamba muvuge ensolo muzizeyo ku faamu, mumuvuge ensolo muzize ku faamu, tutwale abasibe ewa Nabbi sallallahu alayhi wasallama. Era ng'omugezi bw'abeera nga bakutumye ku mirimu mukamaawo, okwessaamu ku magezi amaki amazaale, so si kimu kyekyo. Ate ensolo ezigenda mu bitaano musooke muzikube muzivuge muzitwale e Madiina, ate muzivuge zimuzize ku faamu. Ye n'ayawulamu zigenda okwera ssaawa mukaaga. Falamma irtafa'a an-nahaar, zigenda okwera ssaawa nga mukaaga ogw'emisana nga babaleesi ne batuuza. Nabbi n'asirika sallallahu alayhi wasallam. Abaatwala ensolo ku faamu basangayo mayiti ey'omugenzi, naye nga bagitta biri mu maathala, nga bamulumya. Bamutemako omukono ne bagussa wali nga mulamu. Bino bibokya ennyama anti basaze, bali mu faamu ya bisolo. Ne basalako okutu okuteeka wali, ebokya ennyama bali ku misito, ne bakulamu amaaso ne bagateeka wali. Bano batuka ku mayiti eyo ne bagirondalonda, ne bagikuŋŋaanya, ne bagizinga, bajje bagirage Nabbi sallallahu alayhi wasallam alabe abasajja bano engeri gye basseemu omusajja we ow'okufaamu. Nabbi bakyasirisa, abasajja bakuleese bataddawo asirisa, alinda bubaka kuva wa Allah. Allah nasetegeka nti innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Ennamula y'abantu abalwanyisa Allah n'omubaka ne basaasaanya obubonerefu mu nsi yeeno, ayyuqattalu, balina kukola ki? Kuttibwa. Ze zimu ku nnamula Nabbi ziyakola sallallahu alayhi wasallam, nga bwetoba musajja totuulawo nga ziteekebwa mu nkola. Yali nkambwe nnyo. Kisa y'aba Uraniyin ze zimu ku nnamula ezazitowa mu mateeka g'Obusiraamu. Yalagira nti abantu bano bonna 12 tugenda bakola nga bwe bakoze munnaabwe omugenzi. Naga nti sammarat ayunahum, bonna babakolamu amaaso nga balamu. Wa qatta'at aydiyahum wa arjulahum, nabatemako emikono n'amagulu, min khilaaf, sayidi ne sayidi, eno neno. Wa taraku fil harra, ne babaleka mu pereketi awakasana. Harra kaba kasana ng'ate wansi mayinja, njazi, kiba kitegeeza kaba sikweyadde. Akakasana kaba sikweyadde, kibaita harra, kaba kasana pereketi nga wansi nki njazi. Yastasqun fala yusqawn, bannange mutwe kutuzi nga tufa
bakombya kubanga yenzita gye battamu munnaabwe bamusalasala ne bamulekaawo naafa obulumi naafa enkalamata naafa omusayi omuggwamu nabinagamu bakole nga bye bakoze munnaabwe. Wano kitusoose okulaba mu huduudu wano kyatta munne attibwa ate nga bwasse era ne bamutta nga bwasse ebamukola bamutta nga bwe batta munnaabwe nawe bwe bamutta. Qala Abu Qilaba Abdullah ibn Zayd amta Abu Qilaba radiyallahu anhu atugamba tifahaulai abantu abo 12 saraku babba jukira nti obubbi bwina ekibonerezo wa qatalu ne batta n'okutta kwina ekiki ekibonerezo wa kafaru baada imanihim ne bakola omusango omulala ne bafuka bamulutadi jukira ne okulutadda nakyo kuliko eki ekibonerezo buli musango bakola gonna bwe guti obunene saraku wa qatalu wa kafaru baada imanihim ne balutadda oluvannyuma lw'okuba nti bali bafunye ku kyomerezi ky'obukkiriza. Ekyokuna wa harabu llaha wa rasulahu ne balwanyisa Allah n'omubaka. Ye hadithi eno erimu abasajja bano bawulani. Ekyokuyiga ekiri mu hadithi mulimu ebyokuyiga nkuyanja. Ekisookera ddala Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinga ayaniriza buli ajja okusoma eddiini nga tamanyi biri mabega wa mutima gwe nagye yakulira. Bano yabaaniriza n'ababudamya n'abasomesa ddala bye bamusasulamu. Ekyokubiri omusulo gw'ebisolo ddagala, omusulo gw'ebisolo ebiriibwa ennyama mu mateeka ga shariya ddagala, kubanga hadithi egambye nti banywemu abwaliha mu musulo gw'engamiya. Omusulo n'obusa ebyensolo nga mu shariya biriibwa ennyama liba ddagala eri omwanadamu lwakuba oluusi generation yammwe nga mwe yemuwangaalira abasawo bammwe bayinza okuba tebavumbuddemu ddagala. Era abawarabu abamu singa agwikiriza engamiya ng'ekunkumula alembekawo bw'ati nga bw'anywa alembeka bw'anywa engamiya ng'ekunkumula temala gakunkumula erwawo erirawo ddala kyokka terwekunkumudde ekunkumula nnyo. Era omusulo gw'engamiya gwa bbeeyi. Ebisolo ebiriibwa ennyama mu shariya kyonna nga bwe kiba kiyimiridde awo si kinagisifu, tekina nagisi wadde si kikyafu, si busa, si musulo. Kati tulabe babijjeeko ebibiri ate olwo ebisigadde. Ente ng'eyimiridde awo n'ebigivaamu nabiki byonna tekuliko kikumulako wuzu n'eki, bali byonna ebikivaamu ddagala. Kisinziira mu mulembe gwammwe ba risaasi zaabwe zikomyewa okunoonya eddagala. Ye nabbi yabitugamba dda, wabula tugambye ebiriibwa ennyama mu shariya so si abantu be balya, kubanga abantu buli asanga balya be basanze. Mbw abakyayira balya embwa, ate abanankani abakongo mu balya enkimi. Si ebyo, twogera ku bisolo shariya byatukkiriza okukola ki? Okulya. Kul'emiti ya naawo twali tugenda kuwerekera munnaffe agenda kuwasa netukyama okusala dhuhuri. Kati ennyumba emasigi weeringa erimu silamu area, buyumba. Kati nga omanye ebifo ebito akabuzi ne kayingira akato mu masigi nga tusaala ne kakunkumula mu muzikiti. Kabuzi kato mu maaso mulayini esooka mulyango gwali mu maaso bwe guti tusaala ne kayingira ne kakunkumula bwe kamula ate ne kagenda. Bwe twamala esswala imaamu n'alagira baleete amazzi emisalo tegirina wuzu. Allah n'ansaasira naliwo nembaga nti emisalo girina kiki, embuzi ebigivaamu n'obusa bwayo tebina ki, wabula mpozi omusalo guyinza okuba akaso mpozi ekyo naye wuzu gulina, kubanga ebisolo ebiriibwa ennyama mu shariya
tewali kivaamu mu bisolo ebyo nga kitumalako wuzu oba mu busa oba mu musulo. Kati twiga mu hadithi nti omusulo gw'ebisolo ddagala, ate nabbi ayogera n'oddamu sallallahu alaihi wasallam. Ekirala kye twiga mu hadithi eno nti abantu 100 battibwa olw'okubaawo ng'omuntu omu attibwa ne batamuyamba, kubanga bano abantu bali 12 olowooza bonna baaliko nga bajjamu amaaso g'amaaso gali ameka ago bonna ge banajjamu. Tuli fenna naye olw'okuba nti abalala baali balaba nga bali okuke nakyo kyola bonna bajjamu amaaso bonna 12. So sibandigee nti ono yajjemu n'oli fisabibadde muntu abadde wabbali wali, bonna yabajjamu amaaso okulaga hurumatul insaan kyomwana addamu aweebwa ekitiibwa. Temujja mukola bye mukoze mugende. Almumathala okutta ng'olumya kiri haramu ne bwe gubeera musota. Okutta ng'olumya kyeki ekyo n'okikuba ne kitafa ate n'okireka awo olaba kyennyenya n'oddamu n'onkoonako ku mutwe n'odda ebbali ng'ekapa weebonyaabonye emmese ekikolako bwekyo ati nesooka egireka neefula ng'etunudde eri egeze ebenge edduka olabe. Eyo mumathala elharamu mu binadamu. Oba osazeewo okutta musota gukube gufe khalas gutte mangu guleme kulumwa. Okulumya kiri haramu ng'otta. Naye olw'okuba nti bano baali bamumathadde munnaabwe bamulumya naye n'abalumya sallallahu alaihi wasallam. Hadithi erimu n'ebirala ebyokuyiga naye katumale okuva mu bano balinamu n'omusango gw'obubbi. Omusango gw'obubbi naye obubbi bulimu emiteeko. Obubbi obwabwe si bwakutemako omukono. Omubbi atemwako omukono bamuyita lusos. Alabiriza n'aswama tayinza kulumya gwabba, tayinza kwogera n'oyo gwabba. Omubbi atemwako omukono tasobola. Niye omubbi yenna ng'alumya gwabba attibwa buttibwa mu nnumya zonna, oba mu ŋŋuumi oba jjinja lya minzaani oba mutayimbwa oba mu mundu. Mu nnumya zonna ayinza okuba nga okulumya kwagenda ekika ky'okulumya kutiisa ng'emmundu si yaddala kiti n'olwokuba yasigako langi ya bulaaka n'akijjayo bwati sente muziteeke wali n'amasimu mu ddeeri mwanguwe bagenda omukwata nga kyabadde kiti era ttibwa, kubanga oyadde atubbira wali teyatugambye nti kino kiti, ffe tutisiza. Wabula singa tufunamu atugamba nti bwe yadde atubba yatugambye nti bannange eno emmundu si yaddala kiti nezo sente muziteeke wali n'essimu mu muddeeni, kisoboka ekyo? Ye aba akyatubbye. Nze tulabalo nti nduluyongoyongo mugamba nti sizikuwasemu. Okulumya teba mubbi. Twefenna atiisa tugambye nti ayinza okwatalumizza direct naye nga ebikolwa ntule wansi kaki ntowa pesa haraka. Abo tebaba babbi battibwa buttibwa. Omubbi attibwa, omubbi atemwako omukono tayinza kwogera nagwabba abadan. Yo kizula obuzuuzi nti omulabye emisinde gyatwala obutwazi. Niyo ono omubbi akuzukuza mu tulo n'akugamba nti luggule, bw'oga n'oddugula n'endweggulire ojja kuntegeera. Oyo si mubbi, oyo mujirimu attibwa buttibwa. Lusos yatemwako omukono, oba ategedde mwageze kuzika temuliimu najja n'amenya, oba ategedde mwemuli naye mwerabidde ebiwe bityo. Kati bano bali mu kategori ya emisango gyabwe gyonna gyakutta kuttibwa, kubanga obubbi bwabwe bwali bwakulumya bwe babba baleka bamusi. Tulifenna omusango munene. Losos ye mubbi atemwako omukono. Ababbi bamiteeka 3 mu sharia era bonna bavuna balamulwa birala.
lusos ow'omukono swame ne wabeerawo omutemu mujirimu wetwogerako kati yazze mu hadithi eno alumya oluusi atta oluusi atiisa nalyoka atwala emaaliyo olwokusatu ye mufere ye takuswama takulumya takutiisa akuzanyira ku bwongo oyo kasoleta emitwalo 30 netugatereka mu ssaawa 4 zigenda kuba kikoze emitwalo 50 kati nankani kati gwereeta tugire bwetri ne bwetri bwongo oyo ye tatemwako mukono era tattibwa wabula asibwa amir oba qadi oba mufuti waffe amusalira etumuteeka mu kkomera alekeraawo okuzanyira kuki naye emaali agizza abalina okuzza emaali bonna bazza emaali bonna ababbi betwogerako bazza emaali netukatumuteeka ku kibonerezo kubanga kati nze omubbi yabbi ebintu byange mumutemye gw'omukono nze nfunirawo simu yange sigifunye alina kusooka kuzza ki simaali tumugikajulako omukono ati ayige alina okuddamu kubba ne bali abalala bayige nti olabyo bw'okola ebyobubbi ojja kumalira eyo kati mu muteeko guno mu hadithi eno tulabira oraniyin enneeyisa yaabwe ng'ate bali bazze kusiramuka e Madiina. Ddamu hadithi ekigambo ku kigambo tulabe nga bwetambudde insha Allah taala. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنس بن مالك رضي الله عنه ومورزا والنبي صلى الله عليه وسلم مشبوك مدينة. نعم. قدم ناس من عقل أو عرينة. قدم ناس من عقل أو عرينة. abantu tiimu delegation yava mu uqulin oba urayina. Anas bin Malik yabuusabuusa mu byalo naye nga bali bava urayina. Mu hadithi endala bagamba nti bali bava urayina. Naam. Fajtawawu al-Madina. Fajtawawu al-jawu ya weather. Weather ya Madina yabakuba ne balwaza ate bagisobola. فأمل لهم النبي صلى الله عليه وسلم بلقاح. القاح lyerinnya ly'ekyalo ewali faamu okwaterekwanga zaka ejidde mu ngamiya, zaka ejidde mu mbuzi, zaka ejidde twagala nabbi sallallahu alaihi wasallam bali organized nnyo bitakyalina leero. Wabangawo ekifo ewaterekebwa zaka ya umma ng'obusiramu bwe babufunye obuzibu bakwatayokko ne batereeza naye kati tetubirina ate kati bogezaako biteekateeka ate nga bakuvumirira banno bennyini bano bagenda kubba ssente oyo bagala kulyaza amaanyi. Nabbi yalina ekifo bakitanga ilqah kubanga wetanga zaka mu bisolo yennyini physically ensolo ne bagireeta ne bagimuwa nga zaka nga bateeka eyo nga balunda jukira mu kulunda zeeyongera zizaala bali organized nnyo. Naam. وأمرهم أن يشربوا من أبوالها وألبانها فانطلقوا. yabalagira sallallahu alaihi wasallam batuukayo bajja kunnyonnyola omukozi waayo nti nabbi abatumye bajje bawangaalire wano ku faamu ayashirabu bi abwaliha banywe omusulo gw'engamiya kubanga baali balwadde, wa albaniha ekyokunywa kyabwe bajja kunywa ne ku matanga kyayi. Ate mu hadithi endala n'okulya ku nnyama basale ku bisolo balye ku nnyama ne bagenda fanfalaku ne bagenda mu kifo ekyo. falamma sahhu bwe baawona ne balaba nga endwadde ziweddewo bateredde bulungi tewakyali kigambo kyonna. qatalu ra'iya an-nabi sallallahu alaihi wasallam wastaqu an-na'ma. qatalu ra'iya an-nabiyya sallallahu batta omulunzi wa faamu nga beegombye emaali eri ku faamu ne bagala bagibbe. kyebaasika okukola qatalu ra'iya an-nabi omulunzi wa nabbi ne bamutta. wastaqu an-na'amu kitegeeza an'am
ekigambo naamu wano kitegeeza anaam naye yakozeseza naamu ate naamu kitegeeza emu kitegeeza ensolo emu nga olaba nange Allah yakola ennimi abantu basukka okubeera abangi ennyo baga nti omuntu eyabadde wali kasi basukka obungi afuukamu ate ki omu kati ne ensolo bwe zibeera ennyingi bazita anaamu ate bwe zisukka ennyo zifuuka naamu bwe zisukka obungi zifuukamu ate nga bwoga nti omuntu yabadde mungi ate oyo yafuuse ddi omuntu zennimi kati ne mu Luwarabu anaamu zensolo anaamu kitegeeza embuzi endiga ente n'eŋŋamiya zibayita anaamu era zirina essula nnamba mu Qur'an eyitibwa suratu al-an'am ayogera ku nsolo ezo kati wanagenda nti wastaaku naamu ne bagoba ensolo amakulu zaali ensuffu buki obungi kati naamu ebajjamu anaamu kyokka nga ne anaamu nayo yenyini jamu abantegereke wastaaku naamu anaamu zaffe zonna ne bazifuuka ne bazitwala naam فجاء الخبر في أول النهار كالصبح أول النهار شكذا مصباح أمولي نغتوك مدينة غتوك وغتيا عن واسطة جبريل عليه السلام ملائكة جبريل قالت للنبي كالصبح أول النهار ما جاء نعم فبعث في آثارهم نبيناتنا batumira eje mu bufu bwabwe nga bwoga nti abantu abo tebava Masaka kiba kigeza muyita bwano ti abantu abo bava Mitiyana tukwata buti abantu abo bava Ntebe kati mugobe muyita mutambula muti kyaga nti fi atharihim olwokuba bali bava Orayina ali mu katundu kano muyite wano naam فلما ارتفع النهار جيء بهم zigenda okwera mukaaga irtifa'u nahar zigenda okwera mukaaga nga babalese فأمر فقطع أيديهم وأرجلهم وسمرت أعينهم وتركوا في حرة نبينا رجلا صلى الله عليه وسلم nga bwe twalabye babakole nga bakoze munnaabwe batemako emikono amagulu bakulamu amaaso wasumirat ayunahum waturiku fil harra ne balekebwa mu kasana twagambye harra kaba kasana nga ate wansi waliwo njazi kiba kitegeeza adhabu ebayamaanyi olwazi lukaluka welulisivinga omusana ate nolutabuka nelufuka negumuliro naam yastasquna fala yusqawna yastasqun basaba okunywesebwa fala yusqawna ate banywesebwa قال أبو قلابة أبو قلابة عبد الله بن زيد تابع رحمة الله عليه يمن ويرين بمتنغ أبو قلابة فهؤلاء سرقوا وقتلوا وكفروا abo betwogeddeko waggulu bakola emisango nkuyanja abana wadde okimanyi nti omuntu akola omusango gumu n'atuuka mu kkooti nga gifuse munaana bagenda ogimusomera wali nga timbirala nnyo naye nga ate wano mukulaba yakoze ki no violence simenye yakoze ki yasse yakanze yatataganyiza ekibuga kati bannange gino era yagikoze ddi aba yagikoze kati buli wano babasomera buli bagenda basomera fahaulai saraku abo bamulaba babba waqatalu ne batta wakafaru ba'da imani ne bafuka bamurutadi waharabu Allah wa rasulahu balwanyisa Allah n'omubaka omulamuzi yabasomera ejo omulamuzi yani sallallahu alayhi wasallam yabasomera emisango nkuyanja babba emmali ya umma batta omulunzi alunda ebisolo bya umma wakafaru abali bazotula shahada bayiga sala bayiga wuzu bayiga Qur'an ate bafuze bamurutadi ate ekisembayo baguddewo olutalo ku Allah n'ombaki numbaka sallallahu alayhi wasallama nga bayita mukubbe mali ya umma eyo kissa y'abahuraniyin
erimu ebyokuyiga nkuyanja ebyo tulinayo kitaabu al-hudud. Wabula mu byewuunyisa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ku mulembe gwe nga ya amirul umma yaddamu n'akola ekyo, yaddamu n'asalira abantu emisango ngaabo. Era abasahaba beesika bamugamba nti Ali, ensala y'omusango ng'ezitooye, ebibonerezo bizitooye okusinga emisango egikoleddwa. N'abagamba naliwo, bal nze omu ku baaliwo nga tutemaatema abasajja bali ba uraniyin amagulu n'emikono n'obakulamu amaaso. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bamuleetera abantu bana mu maaso gaabwe mu kooti, abantu bana kuliko mayiti emu, basigaddewo bameka? Ku kyalo bafuna obutakkaanya ne bagala basale emisango egyo ne gibalema, ne bagala tugende ewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ne bajja ewa Ali ne bavuga nti abantu abo abasatu n'oli omugenzi ali nabo omulabo ono asookeyo naliraanye omugenzi yalina obutakkanya n'omugenzi, najjayo ekisaamutte, omugenzi n'adduka n'atandika omugoba, n'amugoba naye kirabika nti omugenzi yali muwenyusi mulungi, ng'adduka n'ayimirira namu n'amulinda. Kati ate ono aliraanye ono n'akwata omugenzi namuga odduka ki, namugaa nti waliwo omusajja ajja emabega awo ayagala kunzita, kyekinzirusa nga simulaba, kyajja ali mukondaawo naye ntangenda ajja kunzita, kisinza kuta mala mumulaba. Kati oli omusajja yali ajjayo yali yakooye eddawo, yabasanga bwati yamusimba busimbi kiso n'agwa n'afa. Kati ono kimuleeseza wano yakutte omuntu waffe nga adduka n'amulemesa, nibamufumita. Ate ono asembe eno nti ono asembe yabadde nga atudde awo, yali musajja wa nnyama, teyayambyeko nga ne bwabogula obugozi bano batya. Yaga nti kati mulindirire nnamula, buli ali awo alina ekibonezo kya njawulo nti kale ono mugenyi yafumisa ono nti bamuteekewo tugenda mumufumita, oyo awedde. Ono yakutte omugenzi n'amulemesa okwetaaya n'okwerwanako nti agenda mukukomera mpaka lwalifa, nange ngenda kumukwata, tagenda kuddayo okwetaaya mpaka lwalifa. Tinga tulaba ng'ekibonezo ekinene nti kaakati kalunsambulira we yava, buli yali atudde mu kooti neyeesikamu, eyali alaba yamugjamu amaaso, tegakasa. Tuddaawo olaba omuntu bamumalawo osirisi, maaso gakugasa, ngenda gakugjamu ogende obeererewo nga tolina maaso, olime ebbira banga ebyo. Obirawo otya ne bali azamanyi omukkiriza ng'otuna, yamugulamu amaaso. Basahaba ba Abi Hurayra baani batya nti amiru kisuse, ono ono yafunye ekibonezo ekiki ekinene okusinga bali, n'oligosse yafunye ekitono. Ate nga tulaba nga yatalina muki, ye abaddewo bubeezi ng'akola ki, ng'alaba n'abaga nti uraniyin bali nabbi ababba eŋŋamiya ne batta n'omusajja ne bamugjamu amaaso, boza bonna bajjamu amaaso nti nedda kingate ye bonna yabajjamu, tibaaliwo abalala nga balaba baasi nooni yadde alaba. Ali yakiramuzisa ekyo ekyafaayo, naye basahaba abamu bali bagezaako okulaga nti tulabanga ennamula esusse, naddala kuwa amaaso, basinga musa nnyo okusira kuwa amaaso nti kayiseemu, n'abakakasa nti tekannayitamu era yagamugjamu, tegagasa mu dduniya kangajjemu nga teeke wali ogenda okola ebibyo. Ate oluga nti nadde ndaba nsira oba bamusse batya nange simanyi, naye kati wadde okolaki. Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu wa arda, ku mulembe gwe ebiseera ebyo yali amiri muminin ng'akulembera umma eno, n'abanga bw'atyo yasala omusango. Naam, tugende ku hadithi eddako insha Allah taala. Naam.
عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني رضي الله عنهما أنهما قالا إن رجلا من الأعراب أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أنشدك الله إلا قضيت بيننا بكتاب الله. فقال الخصم الآخر وهو أفقه منه نعم فقضي بيننا بكتاب الله وإذن لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل. قال إن بني كان عسيفا على هذا فزنى بامرأته وإني أخبرت أن على ابني الرجم ففديت منه ب100 من شاة ووليدة. فسألت أهل العلم فأخبروني أنما على ابني جلد 100 وتغريب عام وأن على امرأة هذا الرجم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله الوليدة والغنم رد عليك وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام. أقد يا أنيس لرجل من أسلم على امرأة هذا فإن اعترفت فارجمها. قال فغدا عليها فاعترفت فأمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجمت. نعم. حديث egenze hadith esoose ebadde ku kibonerezo eky'abantu abasimu naabwe nga bangi era battibwa wadde nga badde bangi nga basse omuntu omu bonna abangi battibwa ne bwebera 100 nga babaddewo nga attibwa omu tubatta. Hadith ezeeko egenda ku kibonerezo ky'obwenzi naye ng'obwenzi bwa miteeko ebiri omufumbo n'atali. Hadith erina ekyafaayo. Bano bangi babeera Madiina balina gye bali babeera ng'omuvubuka alina amaka g'akolamu. Omuvubuka akola afune ssente kati omuvubuka oyo n'ayagala omukyalo ow'awaka muka boosi we. Omwami n'akimanya ne bagenda mu balina yirimu ku kyalo babalamule nga shariya bweragira. Ne bamugamba nti oyo mutabani wo kye alina kuttibwa. Kati taata nannyini mutabani n'atya nnyo omwana w'omutta n'agamba nti bannaye kale waakiri mumbuulire ensasule ndiwe. Nannyini mukazi n'agamba nti mpa embuzi 10 n'omuzaana mwana wo ndyoke musonyiwe. Tiyalina yali tali awo nti alina bulungi esente ebyenfuna n'agenda ne yeekubakuba n'anonya embuzi 10 ne ziwera. Kati omuddu n'abula omuzaana gwalina oteerako naye mulugunya nga laba ekibonerezo bamwadde kinene mwana wange bagala kumutta naye bwe kale kankuwa embuzi 10 obiveemu nti n'omuddu alina okukola ki okubeerako. Kati ne balaba nti kyeragisamu nabbi abyetabemu ne bajja e Madiina ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama kumba agenda bikyusa agenda bikola ki bikyusa. Batuuka e Madiina nannyini mukyala yali kaali omukambwe namugaa gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam akulayirira Allah olina otulamuza n'ekitabo kya Allah kino kimanye olina otulamula bulungi tosaliriza. Nabbi asirise sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-khasmu al-akhar wa huwa afqahu minhu. Taata w'omwana ono omulenzi gwe bali bavunaana ebikolo ebyobuseegu ye yali ategeera ng'awa ekitiibwa nabbi. Ye namugamba nti ya Rasulallah nze badde nkusaba onzikirize njogere ebyange. Ebinamuga nti qul
okuwa nti inna ibni kana asifan ala hadha, omwana wange wadde mukozi maka oyo, omutabani wange oyo bajja naye mukozi maka oyo, fazana bimuraatihi, nayagala mukyala we. Bwetubuuza bannanyiri mu kukyalo eka nga bagenda mumutta, naye nga omwana nga okufa nensaba banzikirize ndiwe embuzi 10 n'omuzaana n'embisonda ne biwera, naye omuzaana ng'akyannemye. Omuzaana kyakoze ki okujjuza kwe kulanga binsuseeko nga naye tubuze ku nabbi. Nabbi n'agamba nti walladhi binafsi, mbalalira Allah alina omwoyo gwange, awaniridde omwoyo gwange mu mukono gwe, ngenda kubala muzaana kitabo kya Allah. Ekyabeewuunyisa namugamba nti embuzi zo zonna 10 zaayo, simanyi baddu, simanyi muzaana zaayo, tebikola. Mutabani we tugenda mukuba kibooko 10, ekibonerezo kyalina. Omwami oli yalumwa, mbadde nfunye emaali kubanga embuzi 10 sikusaaga, embuzi 10. Kati nga yeebuuza kibooko 10 zibagenda okubaka akafubuka, nze nfuniramu ogwa. Era yejjusa ekitwese wa nabbi kiki, kubanga nakkiririzaawo eri 10 kyange embuzi zange mmeka. Nabbi nabaga nti embuzi zo zaayo, ezo maali yo sigaza, simanyi waliida omuzaana sigaza. Omwana wo tugenda mukuba kibooko 10 wa tagribu n'omusengula ku kyalo omwaka. Gwe mukazi wo tugenda mukuba amayinja. Kyokka eri ku kyalo omukazi bwe tibamwogerako. Baba shekhe beri ku kyalo omukazi bwe tibakoze eki, namugamba nti wagudu ya Unais. Natuma Unais tasgiru ya Anas bin Malik, kubanga kali kato. Tasgiri kitegeeza okutoniya, kubanga nti ekitabo akatabo, omuvubuka akavubuka. Tasgiru wagudu ya Unais ila imraati hadha, ogenda kukera kubanga omukyala bali tebazze naye, mukyala wono bali bamulese ku kyalo eri kubanga bo bakibalaba ye nga tebamulinako. Onafa byanfuna, genda funa embuzi 10 n'omuzaana. Abantu okuwa omuddu ebiseera ebyo oba okuwa omuzaana kibalemu ng'oli okukwata emmotoka ya milioni 3 n'agikuwa, kyakusaaga? Bugagga babanga babbeeyi. Okuwa omuddu oba omuzaana kyekifaananyi kyenyinza okukusiigira, n'agenda mu dduuka walira emmotoka n'agigula nga mpya milioni 50 n'agikuteera. Kati omukyala woono ye tamulese namuleeta, tabirinamu oyo. Nabbi n'atuma omubaka baddeyo ku kyalo, wagudu ya Unais, enkya mugenda kukera ku makya. Bwali bugenze Unais mugende ku kyalo, oyogere n'omukyalo oli omubuuze ku byabaddewo wakati we n'omuvubuka. Bw'akoona ku bigambo nti yayenze, tugenda mukuba mayinja, tugenda mukuba amagi. Ono yazze nga yeekalisa, wallahi gwe Muhammad nkulayirira Allah olina okutulamuza n'ekitabo kya Allah. Bakimulamuzisa n'alaba nga ate biri kuye, mukazi wange bagenda mumutta. Embuzi zange 10 zibadde nfunye ziba zizizaayo, mbaire nafunirako n'omuzaana naye babigobye. Akalenzi mbugenda kuba mukubi kibooko kagende. Yali azze wano ng'ayita olukaalikaali, ali kaali nnyo, babimumalako. Era Unais n'akeera nga bw'atumiddwa omukulu, ne bagenda. Omukyala nakkiriza. Nabbi bwe yakkiriza, omuvubuka n'akomawo n'amugamba nti ya Rasulallah, omukyala yakkiriza nti yayenze. Nabbi n'atuma delegation egende egamukubira eri, era ne bamukuba. Onaabuuza nti bonna baali basiraamu? Abamu baali, abamu tebaali. Ekyo kimu. Ekyokubiri, abatali basiraamu nga bawangalira mu nsi efugisa obusiraamu, gano era ge gabakwata, babafugirwa gana gabuki ag'obusiraamu. Kati hadithi eraze ebibonerezo bimeka? 2. Ekibonerezo ekisoose kyamayinja,
ekyokubiri ekyamayinja kigenda kwoyo eyawoowebwa oba eyawoowa omukyala yenna oba omwami nga yawoowa oba muwoowe oba bayawukana oba webigwiriddewo nga takyali mufumbo muwuulu kasita omala okuwoowako boddamu okulabikira mu bikola ebyobwenzi mayinja mu nnamula ya shariya atawoowangako yewa kibooko 10 naye kyewunyisa asobola okuba nga tawoowangako naye nga alina n'abaana era bawa kibooko asobola okuba nga omanyi ebyaffe wano asobola okuba nga tawoowangako naye nga yafuna akawala n'akabba balina akazigo we basula kasita aba nga tawoowanga mu mateeka ga shariya aba wa kibooko tabalibwa nti mufumbo ati yawoowadde ebyo byonna byonna bibadde bikola bya bwenzi aba agenda ku mayinja tugenda kuddamu hadithi kigambo ku kigambo naye ekikulu ennyo ekigirimu nti bwe baafuna obutakka ekisookera ddala ekirimu okuleeta abakozi ewaka okuleeta abakozi ewaka inna bni kaana asifan ala hadha ono yajja n'atwala mutabani wange amukolere mu makaage ebyo byaddako omukozi omukyala oba omwami sajji zonna kubanga wanabeera omukozi nga mukyala abaana baffe abalenzi bakuze waka nesi maka yennyini wanabeera omukozi nga mwami kati banabeera atya newaka ne mukyala naye banna nze neewunya omwami okuleeta omukozi omwami n'amuteeka mu makaage ate ng'abeera Dubai abeera wa mu mwaka wanajjawo mu Desemba naddayo kyokka waka waliwo omuvubuka bodyguard asikaali hajati buli kantu kayetaga asikaali sokojje njawula kino nekyo oluza bagenda kumalirawo mu magezi agago banamalirawo bantu sheitaani basobola babuza n'omukyala alina ebyetaago olwayo era ffenna tulubirawo ne tulaba nti ensi z'abawarabu zisomboola abakozi okuva wano si bwe kiri naye kano kayige amaka gonna omuli eddiini tebatwalamu mukozi amaka agataliimu ddiini tebatwala abakozi saidi zonna twagala dereeva twagala nankani twagala agalimu eddiini batya bw'oleeta odereeva omuvubuka omulenzi abawala tugenda bakuma tutya bw'oleeta maidi omwana ow'obuwala ate batabani baffe era bamasheekhe bwe mulaba batera okujja ne batusomesa mu maka gaabwe tembeeramu bakozi ba Dr. Abdullah ibn Hudhayri abajja wano bwe mulaba betubeera nabo wano mu maka gaabwe tebaba na bamaidi onowagala naye oti onobeera ku security yakuma baana balenzi olubeerera ate maidi abamuto kubanga tojja kuleeta mukulu n'omulagira ateera mukulu abawoberwa ati inna bni kaana asifan ala hadha omwana ngadde mukozi makagoyi al asif ye muntu akolera sente bamita asif yani ajir akolera ajir sente fefenna ekyokubiri bano babuza ba ahlul ilmi ku kyalo kyewaabwe ne bawa byebawa nga tebiteredde bulungi paka bibaga nti tugende ew'omukukunavu mu irimu nga ye sallallahu alaihi wasallam damu hadith tugende nga tuginojjola kigambo ku kigambo tulabe nga twongera ogitegeera obulungi insha Allah. عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عبيد الله oyo sahaba wa nabii sallallahu alaihi wasallam oyo tabi'i ari arawa ngajja ku sahaba. عن أبي هريرة يسمى سوري تابع. نعم. وزيد بن خالد الجهني رضي الله عنهما أنهما قالا إن عبد الله أبي هريرة نصحب يتبع زيد بن حارثة بن خالد يتبع زيد نصحب يتبع زيد بن حارث بيبا صحابة النبي أبا سمسا حديثي ولي تابع علي وقلو. نعم.
إن رجلا من الأعراب أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أنشدك الله. oyo yali musajja munnakyalo. Inna rajulan min al-a'rab, yali musajja munnakyalo yajja ne banne bava ku kyalo eri gye baali babeera, n'amugamba nti anshuduka Allah, nkulayirira Allah, nkulayirira Allah gwe Muhammadi waabwe gwe, illa qadayta baynana bi kitabillah, okujjako ngenda kulamuza n'ekitabo kya Allah, naye nze nkubuliriddewo. Yali amucunga, ate nga gwacunga tacungibwa sallallahu alayhi wasallam. Naam. فقال الخصم الآخر, oli yali alina obutakkanya naye ye n'agamba وهو أفقه منه, wahuwa afqahu minhu, yalinamu kafikihi, yali ategeera amakulu ng'ategeera abakulu tyo nabbi wa Allah tumala gamugwiragwira namulayirira otyo namuwoninga kumuwazi woningi otyo musongasongamu, ye yali ategeera. نعم فقضي بيننا بكتاب الله. Namugamba nti tusaba otulamuzisa ekitabo. Amakulu ye yali Poole, oli owokubiri, era nga yenna nnyini mwana omulenzi yali Poole. Oli eyeesongolasongola yali avunaana omulenzi. Naam. وأذن لي, nkusaba onzikirize njogere. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن ابني كان عسيفا على هذا. Inna ibni kana asifan ala hadha, omwana wange ebbanga lyonna adde mukozi ew'oyo omwami. فزنى بامرأته. Tugende. وإني أخبرت أن على ابني الرجمة. Abamanyi ku kyalo, abamanyi b'oku kyalo ne baŋŋamba nti omwana nga alina kubibwa mayinja bamutte. فافتديت منه ب100 شاة ووليدة. Faftadaitu minhu bi100 shaat, nensaba nensaba bawo omukyala nyambe alime kutta mwana wange mwemu embuzi 100. Omwana wange omulenzi mwagala, sagala mutte, sagala bamutte, kamwemu embuzi 10 n'omuzaana omu wa walida. فسألت أهل العلم فأخبروني أنما على ابني جلد 100 وتغريب عام. kakati omwami ono nanyini mukyala yali agadde bamuwemu engamiya ezo, kati abayiri mwe babyetabamu ne bawera, kwe kubabaga nti ena ekituufu omwana wo alina kukubwa kibooko n'okusengula ku kyalo. وأن على امرأة هذا الرجل, omukazi w'ono yalina okukubwa amayinja. Ekyaleetera omwami ono okulaba nga bano abamanyi bayirimu baleka bamubuza bamujja ku byenfuna. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله. nabbi kwe kulayira Allah alina omukono gwe, alina omwoyo gwe mu mukono gwe, ngenda balamusa Quran. الوليدة والغنم رد عليك. الوليدة والغنم رد عليك. الوليدة يمزانا والغنم nembuzi 10 raddun عليك, ebyo bizzeeyo bibyo, eyo maaliyo totegana kuleeta. وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام. omwana wo wakubwa kibooko 10 n'omusengula ku kyalo omwaka. ogudu ya unaisu aslama. Omwana omulenzi atanaakuwoowa bwakola ebikola eby'obwenzi oba omukyala akubwa emiggo 10 n'omusengula ku kyalo. Asengula ku kyalo wakoledde ezambi olw'ensonga zino wammanga. Ekisooka, omukyala tasengulwa, omwami yasengulwa. Kale okuba nti omukyalo nakyali ku kyalo ayinza okuddamu n'amulaba ne baddingana mangu, katumusengule tumuteeke ewala alwe okulaba munne, kubanga sheitaani we basula mu zambi ogusooka, ate ogwokubiri kiba kyangu. Buli mwanadamu wagwa mu zambi, mulundi oguddako lyanguwa n'oguddako lyanguwa, buli gyagenda mu maaso giri kumukwanguwa. Kati kamugjewo omuntu ono amube wala nga tamulaba.
ekyokubiri shaitaani ebe mumezze mu kitundu ekyo katusoke tumugyewo agendeko mu kitundu ekirala tulabe oba naye nemumeggerayo kubanga ekituufu kiri nti shaitaani bwekumegga kiba kisaana nokyusa ekifo nga mu hadithi ya abi qatada alharith bun rabi radiyallahu anhu gyatunyumiza nga bava e khaybar salatu subuhi yabayitako nenabbi nga bebasa nabbi sallallahu alayhi wasallama salati subuhi yabayitako ekyabazuukusa ntuuyo ng'omusana gususa obbooca esawa nga nnyezi emisana oyo nabbi gwe twogerako si mulala ali mutulo salati subuhi tebonna gikolaki bali bava khaybar mu lutalo nabbi khaybar tali wala ne madina nabbi nayagala bayingire madina sallallahu alaihi wasallam niye agina okulanga bakooye nnyo kiro kati n'abisazaamu n'agala beebake basooke bawummule kati olwokuba bali bakooye ate ne bebaka leeti n'agamba Bilal bun Rabah radiyallahu anhu asule ku bulinzi yalina abasirikale bagenda mu 600 aga Bilal gwe tewebaka gwolina okwazi n'otuzuukusa nti kale bonna ne tubabba otulo ye kennyini sallallahu alaihi wasallama ye yasooka okuzuukuka ng'entuyatuyanyula omusana okumwokya weewuunye okumanya Allah alina obuyinza abantu 600 mu ddungu bonna bali mu tulo teri awulira n'obu agenda otunda bwati mu ddungu abasajja ye bonna bali mu kiki yaga subhanallah rabi enjuba gyeri tunasala subu nakona ku musajja we Bilal nakugambye yaziine Bilal naye omusajja tokunda bwati nga yekumuzibira ati ntuse obudde bwatuseddibwa naye ekyewuunyisa yamugana okwaziina era n'okusaala nagamba tumala kyusa kifo wano shaitaani yatuwanguliddewo sikuza amagye soke tugende mu lusenyi oluddako tebasalirawo yagamba nti tekisoboka shaitaani yakoze eki yatuwangudde tetujja kusalirawo naffe tugende mu lusenyi oluddako ne bagenda mu lusenyi oluddako kati ate wano wali fiqhi atagambika bwe baatuuka mu lusenyi oluddako namugamba nti yaziina subuhi nayaziina yali agenda kukima namugamba tumala kusala qabliya rak'atayn alfajr bonna 600 ne basala qabliya ya subuhi mukadde akabalira eti ekyenkanidde awo zisawa nga 5 zigenda mu 6 kubanga abantu 600 bajja wano obatwala ekibuye tabanga muntu omu 600 bwe bamala bonna bamala kusalira kesi eza subuhi namugamba kati kima nakima ne basala salati subuhi kyenjagadde mu qissa nti bakyusa ekiki ekifo kubanga wali shaitaani yali emaze obbawangulirawo nabiraga nti Bilal yali ayagala kwazi namugamba nti toyaziina bamaze dde otuwangula era mu hadithi eyo mulaga nti ne nabbi sallallahu alaihi wasallama yali muntu ate asobola okuyitibwako eswala naye ye eswala emuyitako nga si ye sababu ye si ensonga nga ffe eswala zituyitako nga ffe sababu yali yeebase leeti lwa safaari ffe twebaka leeti lwa TV twebaka leeti lwa TV twebaka leeti lwa WhatsApp twebaka leeti lwa mboozi subuhi netuyitako yali abaze ekirala mu lugendo olwo n'olwekisa kyalina ekingi nalaba basajja be nga bakutuze n'asazaamu program n'agikyusa naye mu kugikyusa nga bali leeti ne bebaka leeti zezimu ku swala ezayita ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nazisaala qadaa ng'aliwa naye ntono naye waliwo n'endala ekindeseza kiswa kulaga nti yagamba nti bakyuse ki
ekifo kubanga shaytan yali yakoze eki kati n'omuntu agudde mu bikola ebyobwenzi atanaba kuyingira programu za kuwoowa na kuwoowebwa nga tawoowangako akuwa kiboko 10 n'akyusibwa n'ekifo kubanga wano shaytan yakoze eki mumezi already kati kumutwalekoko mu kifo tumutwale erira abereko erira loba shaytan nekola ki nino bogenda mu nsi za sharia amiri yennyini yakufacilitatinga mupangisiza omuzigo muteremu ekitanda biki byanalyanga ki amiri gutoza nti okubeera obwamiri kusaga busaazi wakati olina gomanyerira analyaki anasulawa anabeerawo atya kati amiri akwasaganya bakuteeka eyo nakwasaganya n'amiri w'ekitundu kyeyo asalire masidi awo mumulabirire etambula nam أغد يا أنيس لرجل من أسلم على امرأة وغد أولو واو وغد يا أنيس وغد يا أنيس توقعت أنيس تسجيريا أنس بن مالك أتم رواية زمو تي أنيس يلي صحابة ملالا ngawamita أنيس بن بحاك رجل من أسلم يلي مسجى والنبي ngava mukabira ba aslama رجل من أسلم ako kagambo sibigambo kwongerwako kunnyonnyola Unais yani amakulu ku Unais waliwo riwaya mmeka bili abamu bagamba nti nabbi yali agamba Anas bin Maliki nti keera nnyo ku makya Anas naye namuswaggala kubanga Anas yali mulenzi muto nga ate mutini mu saizi gwe ka Anas enkya keera ku makya ogenda oyo mukyala woono oli ebyayogera ku misango gino wagudu ya Unais riwaya mmeka Anas bin Maliki abambaga nti yali ategeezamu Unais bin Dhihak rajulu min Aslam yesahaba mulala yali abamba Aslama mukabira ya Aslama على امرأة هذا فإن اعترفت فرجمها ogenda keera enkya Unais ku kyalo ogende bana abaami olabye mukyala woono biki byayogera ku misango gino bw'anakkiriza nti yakoze ebikola by'obwenzi n'omuvubuka w'abende tugenda kumukuba amayinja قال فغدا عليها فاعترفت فأمر بها رسول الله Unais yakeera ku makya gendayo nayogera n'omukyala n'aga nti omuvubuka twakoze ebikola by'obwenzi Unais n'akumawo n'aleeta amawulire ewa Nabbi sallallahu alayhi wasallama bagaleeta Nabbi n'atuma delegation egende museeko ekibonerezo al-asifu al-ajir al-asifu al-ajir al-asifu kitegeeza omukozi ng'akolera essente wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair tujja kutandikirawo katugendeko mu bibuuzo biyawunihi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Sheikh, omusawo yatusabye amazzi g'omwami naye tekinologi omupya agamba nti galina okukeberebwa kati zinnasukka ddakiika 25 nga gamuvuddemu. Tukkirizibwa okuweebwa lumu ku ddwaliro engeri gye tubeera ewala oba akole masturbation? Ekya masturbation kiri haram. Ekya masturbation naye tewerabira nti ekigambo ky'omusawo kikulu mu sharia. Era omusawo asobola okufulumya ekigambo n'osala ne tayammumu. Omusawo afulumya ekigambo n'osala ne tayammumu. Kyebw'okwatira ku mazzi nti gagenda kulwaza ABCD ebirogologo biki okujjako nga gabuguma. Bw'abanga bakisabye olw'okukebera samples zaabwe tekina buzibu, naye engeri gye bagenda okugafunamu kyetumanyi, wabula ekya masturbation ekyo kiri haramu. Bwe kiba nga basobola okufuna ekifo ekiri safe ekyabafumbo ne basinkanawo, tusobola okukikkiriza. Ne masturbation lumbe teweesemberezanga. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Imaamu kiramulwa kitya omukyala okuzuula nti omwami gwe yafumbirwa muli wa bisiyaga? Ekigambo ekyo tukikyogera bwetyo si kya mpisa, okozesa ebirala ebyempisa. Okwogera mu nkuŋŋaana darusu oba ebifo eby'abantu abangi byolina okwewala kwe kubawo ebigambo ebyesittaza, so nga ate olina ebigambo ebirala byosobola okukozesa ne tutegeera kyotutegeeza tyobazuula nti mwami we akola ebikola ebyobufumbo bw'ekikula ekimu. Message eba etuuse, message etuuka bulungi, terajja kubuuza nti ate kyategeeza ki, oba alimu emize gy'abantu ba Nabbi Luutu alayhi salaam. Naye ekyo sikiisa ku lulimi, era n'abayizi baffe tubagaana, kizitowa nnyo okubawa gagambo, okumanya kiri haramu okuwemula, kiri haramu ne Allah yennyini yakyesamba mu Qur'an al-Karim. So nga ani yandibadde amuvunaana? Mbulirayo omu eyandibadde avunaana Allah nti wano atukoze eki kino wano, naye yabyesamba. Okumanya yabyesamba ate nga abyogerako, era message neetuuka, nisaa'ukum haruthun lakum fa'tu haruthakum anna shi'tum. Bakyala bamwe ennimiro, omuntu alina ennimiro ye wayagalira wayingirira muki, naye ebigambo ebiri obita byakusaaga bibakuba ku baana bakubawogana bandi badde bakozesa mega. Message yagituusiza bulungi. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam togenda kusanga hadithi yonna tiyali akubawagagambo bwe gati, ate nga message ezo zonna azigaba. Basenga mubagambi, basenga mubagambi nti omulimu tegwandibadde mubi naye okukubawo basabike. Bwabanga Allah yasabika mu Qur'an nga titayinza munenya, Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'asabika biri, fe baani okulaga nti okubawo kibi. Tuli fenna obanga mwegendereza nnyo, bw'olabe tosobole kusabika tuyambe bireke, tobikonako, isomesa irimu endala. Omukyala bw'akizuula nti mwami we alimu emize gy'obufumbo bw'ekikula ekimu, saba Allah atukingiriza ebintu ebyo, ya Rabbi atukingiriza ebintu by'ekikula ekyo bibi nnyo. Esooka ennamula ya shariya ku muntu oyo wakuttibwa, bwe tuba tuli mu nseera muza shariya wakuttibwa, kubanga amagezi ge gaba gasiriwadde n'okusinga ensolo, kubanga n'ensolo teyinza kukola bufumbo bwa kikula kimu, ate nga nsolo terina magezi. Bali ate bwe yandibadde ekola ekyo ekuba nkube, ennume nesanga ennume ekuba nkube enviira sala kutunulako. Naye ate mu bantu oli omuntu mu kutegeera ye nalowooza nti oyo munne bwajja otwalamu. Lwaki shariya eragira attibwe? Amagezi ge gaba geesulise nnyo nga takyasana kuwangalira mu society, agifulumemu. Omukyala tumusaba, tumugamba atwale ensonga ze abasheikh, tetuyinza kusooka mukubiriza there and then baawukane, asooka atwaleyo tulabe ki ekireeta ekyo, tuyinza okukijjanjaba biibirillah. Naam. Abuuza agamba nti embeera zange ez'omwezi olunaku olusooka nfuna ettondo limu, oluvannyuma lw'essaawa 24 embeera n'etandika. Esswala ez'olunaku olusooka zimbalibwako? Nedda, abamaze okuyingira embeera ez'omwezi, tekitegeeza nti omukyala ali mu mbeera ez'omwezi nti buli kaseera aba alina kuba nga atonnyesa. Nedda, abamaze okuyingira ennaku ze ez'omwezi alindeko okusaala mpaka nga atukudde insha Allah. Naam. Assalamu alaikum.
ogambye ku kyokuliwa nina muganda wange avuga mmotoka naye yatomera abantu babiri mu butanwa akola atya? ekyokuliwa dia esooka wama kaana limuminin an yaqtula muminan illa khataa beyatumira basiraamu oba si basiraamu. Allah tugambye mu Quran omukkiriza tayinza kutta mukkiriza munne okujjako accidentally mu nsobi. waman qatala muminan khataa, singa omutta nga abavuzi b'emmoroka, kubanga abavuzi b'emmoroka 99% nsobi. Kizibu nnyo simbula emmoroka ewaka n'ogamba nti ngenze kukola ki, otomera abantu mbatte, kizibu nga yo obadde ki, kiri kiba kyekango, era nawe oba olwana owonye obulamu bw'oli. naye bwe kijja nga omutomedde n'afa mu busiraamu, oba olina emitango gy'olina okutanga n'oliwa. Mujjo okuta omuddu, fatahriru raqaba, abatakyaliwo, oba si kyo ajja kusiba emyezi 2, ajja kusiba emyezi 2, oba si kyo n'aliwa ssente, kubanga mu kuta omuddu kiba kitegeeza kusasula ssente. nga bwe twagambye nti omuddu mubaliriremu nga milioni 3 aga Uganda, oyo omu muddu ki bwogera omuddu olowooza byakusaga, bali yabanga maali nga bwoga nti nasubula amasimu gange nengatereka obwavu bulijja nga ntundako, naye yasibulanga abaddu be n'abayiwaawo n'asirika emaali eri awo, aba nakyagala okugula atundako 3 nafuna ssente. kati oyo aba alina kukola ekimu ku ebyo, bw'abanga bye yatomera mu nsobi basoma ddiini ya busiraamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Imam, singa omusajja afaana aleka omukyala nga muzito ne wayita ebbanga omukyala n'azaala omwana, omukyala oyo naye n'afa ng'omwana amaze ennaku ntono ku nsi, abaffe omwana oyo afuna omugabo ku maali ya kitaawe? Ddamu ekibuuzo. Agambye nti Imam, singa omusajja afa n'aleka omukyala nga muzito ne wayita ebbanga n'azaala omwana, ate omukyala ye n'afa ng'amaze ennaku ntono ku nsi, abaffe omwana oyo afuna omugabo ku maali ya kitaawe? Kakati ekisooka wano, ejjukira nti taata bw'afa nga bagaba emaali, bagabira abaliwo. Omwana tiyakoze eki, tiyabaddewo, wabula abamanyi abamu baga nti n'olubuto balina oddugabira. Kati obuzibu bw'olubuto muwala oba mulenzi oba balongo tetumanyi. Abamu baga nti tuyinza okulindamu okugaba emaali, omwana n'akola ki, n'asooka azaalibwa, kubanga bw'ogabira olubuto oyinza omuwa n'oweramu bawala ng'ate mulenzi, oba n'omuweramu mulenzi nga bawala oba nga balongo. Bwe kibanga emaali batirina kugabwa nga balinze lubuto, aba alina ofuna ku maali ya kitaawe. Bulungi nnyo, lwaki tafuna? Aba alina ofuna ku maali ya kitaawe. Omukyala afudde nga muzito, olubuto olukulu, aziikibwa atya? Abasawo bwe bakizuula nti omwana akyalimu munda bamumugyamu, naye bwe kimala okuzuulikwa nti n'omwana ali munda takyali mulamu, tetumugyamu, tumulekamu, agenda n'omwana we nziramu. Ennamula ya shariya ku nsonga eyo, wallahu a'lam, omukyala ow'olubuto singa tukizuula nti mwali mulamu bamuggyemu, ate ng'emikisa mitono nnyo okuba nti akyali ki, kubanga oxygen aba agenda mumugjawo. Wabula kisoboka addala nga abadde afiidde mu ddwaliro nga waliwo obwangu ne bamugjayo ng'akyali mulamu, naye baba amaze okufa khalas tetumusala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Imam, kituufu wangi akozesebwa okugema ekiiso mu babebi?
nga bamusize kuki ku bebi wanja ddagala ly'amaaso wanja ddagala ly'amaaso amaaso agalaba ag'abantu ekigamba nti ajjanjaba ekiso sikimanyi nam Imam tubulire ku kiswa yabayokya basahaba nga babakako kuvuma Nabi sallallahu alaihi wasallam basahaba bakaka basahaba ovuma Nabi ate basahaba ayinza okugamba nti kuvuma Nabi okafuwala damu ekisoma ebiri ku kapapula akapapula kagamba nti ate kiswa abayokyebwa nga yani abasajja abayokya baswahaba soma ekiri ku kapapula yabayokya baswahaba nga baagala bavume Nabi sallallahu alaihi wasallam kati badde ojja mu mutwe ng'ombuzaabuza kitegerekese bulungi kiswa ya lulala mpanvumu naam okay kikakata ku musiraamu okuddamu okufuna wudhu buli lwakwata ku bintu ebiri haramu okugeza ennyama ki etali ensali mu mateeka g'obusiraamu oba embizi kubanga embizi ajagazaaki ebintu ebiri haramu gwe mwenge mu byokunywa n'ennyama y'embizi byonna tubikwatako ngaobyagazaaki muwandike ebibuuzo ebirala ekyo kibuuzo kya kikaaki kubanga wakwata ku nnyama yey'embuzi ey'ente ate zo tezirina buzibu olaba neyengamiya terina buzibu eyengamiya emalako wuzu ng'omaze girya naye bw'ogikwatako bw'oti togwako wuzu ate tugaye nti ezo ensolo eziba ennyama ensolo eziriibwa ennyama mu shariya bitukuvu ensolo yonna kujja kunga ekibuuzo kikitegedde almaita ate maita agikwatako byagazaaki ebifudde byokka ebyo biri haramu kituufu naye byagazaaki buli wamala okukwatako nga byagazanga ki obikwatako ebiri haramu tetubikwatako naam asoma busawo bagezesagezesa bwakwata ku biri haramu nga omwenge sa Allah bitukingirize ya rabbi kubanga newunya okukwatako ogwagazaakira ngo osoma biki ebyo nga byonna osoma biri mu mwenge byonna okusoma biri mu nnyama yambizi ola soma ekibuzo ekirala nam Qur'ani nga zikaddiye zakuukamu empapula ya Saruna enkadde nga nazo zavaamu empapula ezimu nga biri wamu n'ebitabo by'eddiini ebikadde nga tetulina wakubikuumira kubanga bingi tubyokye ebitabo eby'eddiini si Qur'ani yokka byonna wamu ebiri mu bisimillah mulimu edduwa amanya ga Allah tubyokya nga bikaddiye tubyokya evvu ne tulitwala mu kifo ekirungi ekiyonje ne tusimawo ne tuliziikamu so si ate evvuddiwa ku dustbin era oba okoze kyekimu ng'asuddeyo Qur'ani ku dustbin oba oddiibwe waliwo emyalo egiyitawo emikyafu byonna giwunya bubi evvu lyabyo ihtiraman ekitiibwa kitulina okuwa ebigambo bya Allah tugenda oba mu lusuku oba mu nnimiro oba mu lujje wayonjo ne tusimawo ne tuliteekamu ne tuzaawo okuwa ekitiibwa ebigambo bya Allah naam onagamba nti Imam tusindika ebibuuzo ku WhatsApp yo naye tebituuka basindika ebibuuzo ku WhatsApp eyange totegana kuweereza ebibuuzo byo ku WhatsApp yange ekisooka neetonda kubanga n'essimu yennyini bw'ogikuba sigikwata mbeera bize natudde wano ku muzindalo saa 12 nga bakumala subuhi kati ziri meka missed calls zokka zinzogenda mu 10 kati njagala ombuulire nti osobola okutuula awo n'oziddamu tosobola nga tonana kuziddamu waliwo n'endala empya ezikola ki
ezijja. Nfuna WhatsApp ezigenda mu 100 olunaku. Bw'oziddamu zonna oba tojja kukola mulimu no ate ng'olina bw'olina okugulira ekyokulya. Bye mba nsobodde bye nziramu, bye mba sisobodde ne neetonda. Singa ntuula nzire mu bibuuzo biri ku WhatsApp byokka mba nja kukola kulya na kusaala byokka bibiri mba sisobola. Ebibuuzo mubiweereza n'ekirala waliwo ababuuza ebibuuzo, waliwo ebibuuzo ebijja nga mbutuufu tosobola kireka. Waliwo obuzibu buguddewo, abantu bali awo mayiti eri awo balinze obaddemu. Naye obawa ebibuuzo nga n'omwalimu akuliranya wasobola kikuddamu. Bwe nsaala eswala nga sina wuzu n'enzijukira bwe mmala nkola ntya? Tuli ffenna. N'oba biri tekiniko nga byetaagisa obudde. Kati WhatsApp yange bw'oba oweereza ekibuuzo osiga nti sobola kiddiramu ddala, nsobola kiddamu. Naye okiweereza n'olaba nga nakirebe ne sikiddamu, ddamu oweereze. Lwaki? Osobola okuba ogenda kuddamu ekibuuzo n'ofuna call. Ebivaako n'ogenda ku call. Kati ogenda okudda jjukira WhatsApp eba evuddeko obwa green ng'okyerabira ng'ogenda kubaliko green abalala. Kati oli alaba wakiraba tewakiddamu. Kumbe mu kukiraba wafunawo ate ebikutaataaganya n'otakiddira. Bwekiddemu ate buli okiddamu kikomawo eno waggulu n'obeera ku basooka. Nina message kuno ziri myezi 5 sizigulanga kweziri myezi egi nga zikyayaka green sizigulanga naye zireyo wansi. Essimu okuba nesikwata neetonda kuba n'omukadde yamala kuntabukira, omukadde maama wange. Kati maama wange waba amaze kuntabukira okukwata essimu kati gweyogera kigo gwe ssebo lwaki bwenkuba essimu zange tozikwata nemugamba nti nsiriddayo nkimaze ekyo. Emirimu kati essaawa zino ogenda okuvaana ng'okooyi okuva obuvi wano okuba okooyi. Ate era oliyanga nti oba okooye tokwata ssimu kubanga ojja kwogera bubi otunyiize tugende nti nga yeewulira naye nga mba nkooye. Abantu bangi nnyo nze sisobola kunyeenya muntu butakwata ssimu. Atulawo n'okola omulaja gwa juzezi 2 oba okooye ogenda okukwata essimu oba oyomba antabwanya nakooye dda. N'otulawo n'okola omulaja gwa hadisi 40 khalas oba okooye. Kati byebyo baana bange buze ekibuuzo ekirala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neewunyiza batukunyumiza Sheikh Ibn Baz yebakanga 2 hours olunaku nga alina osoma ejuzu 5 naye nga talaba muraja juzu 5. Alina okulaba abasowaganye batabaganye bano bafumbo bano baki ate nga alina okusala buli swala yonna eya sunna buli kanaku. Amakulu zitahajjudi zirayiri byonna talekayo naako naye nga takoowa nga newabeera mulwadde nga kubanga abo basajja abasalafu batugamba nti bw'olwala ne weebaka ate okwebaka kwennyini bulwadde bwakubiri sigazaako obusooka. Ye bw'alwala nga teyeebaka omulwadde yenna bw'oyeebaka aba afunye obulwadde bw'okumeka nga buno bwegiriisa balwala nga bakola ki naye ng'ali omulundi gumu olunaku kubanga buli oli omulundi ogumu kikusobozesa okukola ebyo oba wewuka oba fiiti. Nagamba nti nze Abdul Basit Musa okuva e Soroti tubadde tusoma ne bambikira muganda wange Musa Hassan hafidhu wa Qur'ani abadde asomesa Qur'ani South Africa. Allah amugeredde okufa kwe mu accident e South Africa era mayiti ye bagireeta enkya ku makya nga wakuziikibwalira. Saba Allah amusonyiwe ebyamusobako. Amin ya Rabbi. Mumanyi Allah amusaasire. Mumanyi omugenzi mumanyi twaliko naye nga tuli eyo. Allah amusaasire ebyamusobako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.